kaya kumacha nagenda kulusa sanga 12:00 wenasanga ekisajja ekinkwata. Mr. Sebunya simanyi obazaalisa wameka ngenda okuwulira omuntu mbuliri bwange ng'ambagatira omulundi gumu. Mu byo planning ekyokusiba maama kireke kati ebyo ngaffe abatabalina noga banzisenga mulina nanziba naye nga tukola ki obulamu buggwawo mu bulumo bw'ekitalo bwenvaamu envunyu n'ekivuuno nga yemundaba. SB nze mbadde nsalawo maama oba asibibwa asibibwe oba avunaanibwa mu mateeka avunaanibwe. N'amaka gange gonna gange gano tobanjibwa. Obulamu bukalubye tewali kyakulya newembalaga muno wadde amanda wadde kitusula njala kyokka naayonka engoye ziri omwo tetulina adde sabbuuni azo gwali guno omukebe ogulaba naku nga nnyo temuwadde kyokka bano beetaaga caayi wano wansi wano wanuma nagenda ekibuzi ne baŋŋamba lwa pressure. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa & Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe, all closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaansons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705 364 749. Ziwa & Sons, where comfort and luxury is a pleasure. Basebo ne banyabo mbalamusizza amannya maama Fiina akulira abasawo b'ekinnansi mu ggwanga. Tusobola okulabula abantu mwenna mu Uganda yonna n'ensi yonna okutwaliza awamu nti nina abafere abakozesa erinnya lyange ne babba abantu. Bali ku Facebook, bali ku TikTok, bali ku mikutu gyonna nga beefudde maama Fiina. Maama Fiina oba onoonya obujjanjabi bwo bawetaaga bujjanjabi bw'obusinkana bulenga wokka Mityana Road lunaku luba lwa Sunday. Maama Fiina tajjanjabira ku Facebook, maama Fiina tajjanjabira ku TikTok. Maama Fiina essimu ze zino 0772 45 89 64 ne 0782 95 17 21. Oyo gw'odiringa naye ku Facebook oyo mufere si maama Fiina. Ate nga yalina gundi esimu akuba wokubye esimu yange wenkikyajinga nga kweri omuliro tegugendako. Bangaye bakugubye mu nnyumba ate nkusanze mu nnyumba. Bangubye mu nnyumba eggulo naye omukazi yankwatiddwa ekisalo abaana bano naddamu naŋŋamba naye enkya lwakomawo final kubanga yaŋŋambye muno by tomorrow nga tansangawo in fact okuba twamwegayiridde n'oyo atukwatibwa ekisajja olwokka leero akedde kunkubira n'essimu kweri okwo aŋŋamba ajja nkya ewe ndi bambi embeera singa kati nga yakugamba nga olwakubanya emyezi emeka? Amanja emyezi 2 bange yafa mu mwezi gw'okutaano. Ezo embeera yonna okutuukawo nga bamaze kufa. Anti kati embeera yali yatandika we yatandikira okulwala. We yatandikira okulwala kuba nali sikyakola ssente obwaliwo bwonna nga naye bw'obumanyi twali wano Kiruddu bawugwe ne gagaana ne z-X-ray zirina ne batusindika emulago ne batugamba simanyi tukole biopsy nga ya bbeeyi ssente ne zitulemesa era bwe twakomawo. Okay, kwa SB Media tuguse ensonga tukubuuzaako kyosinzidde okubeera nga tulaba tukwaniriza ate mu programu eno. Mukyala ono nafunye akakasimu olunaku lw'eggulo ng'akaaba amaziga
ng'embeera emukayiridde ensalawo leero okujja atisiko toshalinga emboozi ye tomanya bw'ali eyo osobola okumuyambako kyona kyonna ky'osobodde ate wano atubidde n'abaana bali basatu olina baawe yafa mu nnyumba bamugoba so kubanga tunyumiza emboozi ye nzira kisayi naye yenna ali eyo kinaakwatako yanabeera muyamba Ziwa and Sons wetuteekamu akasente okumukwanaako eri tuyambako okubeera nga batuyita ebintu bya beddings, masuka, blankets, duvet covers, mattress covers babirina mu bungi okusuubuza basuubuza nawe gwayagala akamu wamu ne bannaffe abakekke private tracking company bagamba nti gwe nawe bakubyeko simba kubyeko mmotoka nsonga z'amataka nsonga z'omukwano bakuyambako okubeera bakupe ekintu kyonna kyonna kirimu tracking babayise bakekke private tracking company. So mama embeera netandika eti omwami wo atandika ati okulwala kale embeera okutabuka yatandika eti omwami oyo yali yalwalako mabega ne tumujjanjaba nadde engulu kati nali ku mulimu ngendo nali kwolwo yali takomyewo nga neebuuza oba yasuzeewa ningenda ku mulimu kuba wensuubula naye wakolera kati ngenda okuwulira nga bagamba Masiala osokola bawo sesema musaayi kati nange nembeera concerned kati ogenda okunoonyereza kumbe yali yagudde yakola psinze ne bamuleeta wano Kiruddu awo taata of course kwolwo saakola nina abaana nga wobalaba ne obusente tuze mu ddwaliro mukuba ekifaananyi waliyo ekifaananyi kye twakola kya CT scan kya mitwalo 15 n'ekirala gundi x-ray oba x-ray bwe bityo obusente bwonna ne bugwawo kyokka ono asoma n'ono yali asoma naye bonna nabayimiriza nga nayo owa senior 4 ye yali aregisterinze ngamba kati ye atiriska agira akola ki apushinga naye omusajja we yafa obulamu bukalubye tewali kyakulya newembalaga muno wadde amanda wadde tusula njala kyokka onaayonka bano boolaba nva kubagulira wali kyayi kati saawa zino tubadde twambuka andaba 10 lwenina olwiwaze ningamba waayi kambaguliremu kyayi oli tajja kunyima ki 10 nako bameka tuyinza okumala ennaku 2 ayambye n'abawaayo obutooke kati ekyokulya kizibu ekyokulya twandigumye kuba nze mbadde mukazi munene okusinga wano naye olw'embeera eno yaleeta pressure wano wansi wano wanuma nagenda ekibuli ne baŋŋamba lwa pressure kyovola ebigere ebikola ki binnuma naye mbeera mbi. Omwami mwali mumaze naye ebbanga ki? Omwami nali ndudde naye kubanga namuzaalamu ono wa 2016 ono wa 21 ono mbadde nakamuzaala last year mu November. Omwami y'omu. Walaga nti walina ka business wali okwera wali osobola naye nga wakolera business ne omwami we yalwala bukapito bwonna ssebo ne buggwawo nze nkozesa emitwalo 10 zonna era zagendamu ebyo transport biki kulya kati jjukira naye yali takyakola awo wetuli nze kubulira ssebo nagenze oyo nga nkaaba nagamba katukusimu oli mukwano gwange ndudde naawe katugezeeko ono omusajja wa kusimu nkwebaza nti no we twakubidde watuzeemu bulungi nenfuna essuubi nengamba waayi kasita nfunye essuubi osanga wanabaawo kibanyamba era abantu bonna abamanyi embeera gye mpitamu naye nga womanyi teri agenda kuyamba leero n'ekyo oli wakuyamba nakuwa okuwunga ekyatagenda kuddamu kwate bano bo tobabuulire ebyo. Omwami yafa mu gwakumeka? Yafa mu Gwakutaano. Mu Gwakutaano wane amaze omwezi nga mulamba? Tuli myezi singe guno si gwakubiri. Tugenda mu gwakubiri. Naye jjukira yaleka embeera era teyali embeera yali kuvawo bbanga lyali nga mulwadde embeera yali eyonoonese naye
okuwaseninga ennyo okutuuka nti tewali kyakulya tewali ki tuli myezi kati egy'ebiri. Kati obeerawo otya? Era byebyo otambula oyo wakuwa kati jo yampaddeyo 5 wali gye twali tukolera we nali nsikira obwenyanja bw'ogendayo olina okwepakira olumu tutambula butambuzi tuyita wano Kiruddu ne tukkirira wali nga tuli we tukolera tutuulayo siga nti tutuulayo kuba tukola naye muzira kisa yenna gwoba olabye oba akuyambye nakuwayo buwunga oba akuwayo butooke akuwayo olukwega embeera mbi nze embeera mbi wala okola mulimu ki? Sika byennyanja era eggabaawo bamanyi kuba twali tuludde. Bizinesi yagwawo? Yagwawo, tewali kapito, abaana bantunuulidde, tewali olaba era tewali newenkulaga muno oba bino byakoma ddi okufuna tewali. Tewali olaba wadde n'amantu oba twakoma ddi bano nga bagulira bugulizi kya. Kati omuntu ali eyo bwekyambe ki bw'osinga okwetaaga? Sabako oba basobola omuntu ng'asobola okumpaayo ku kapito kubanga era omuntu newanakuwa leero tajja kuwana nkya naye akuwadde omulimu asinga akuwadde nze kyensinga okwagala kufuna kapito kuba bano abaana sirina ngeri obulamu obw'okusabiriza mbubaddemu bukooyi paayo 1,000 paayo 2 tete bimala noyiya olina obuwunga toyinaago. Kapito wali okozesa wamme? Nali nkozesa 10,000. Kati buno obudde onoonya 10,000 gya kapito? Noonya 10,000 n'ennyumba nti omukazi ennyumba yo yamme ku social media? Omukulu ye yali agisasula 2,000 naye kati sikyagisobola nina givaamu sikyagisobola. Kati ekyebuzibwa nti yakugobyemu ogenda kuddawa? Sirina wakudda nejjo nadde sirina nanonyezeeyo waliwo wenkolera naye wali alinawo ekibaawo n'akimpa naye nga waggulu si wasereke. Nendowooza kati ogenda mu kibaawo n'abaana era bagenda kulwala byonna byebimu embeera gye tulimu tewali wadde kyakulya. Tunula mu kamera ogezeeko okusabazira kisa? Nzira kisa yenna ali eyo kyonna ky'olina yamba Katonda ajja kuddizaawo kuba bano abaana bato sirina kyabbakolera bakutunuulira onakutunuulira n'ofuna n'owooli ate n'onaayagala ono ye namuvaako kuba yayonka naye yeetaaga pampa gye sirina era tutambula bwe tutyo engoye ziri omwo tetulina adde sabbuuni azo yena aliyo nekyayina Kwasi Bifa Media tugusaba ensonga mukyala ndowooza omuwuli kyonna kyonna ky'olina tuukirire mukyala ono abe mu mbeera gy'alimu wano bamubanja emyezi 2,40 agamba niwafuna 10,000 egya kapito nazeewo ka bizinesi kakukusika ebyennyanja asobola okubeera ng'akola talina yadde ekyokulya talina kyazzaako landiroodi yamuwadde lunaku wanca wagivaamu ennyumba so gwali eyo tuwe ku magezi tukoze magezi ki okutaasa omukyalo ono ze muzzukulu wa Kabajja seno ziri ku screen okwo tubadde tusaba kyonna kyonna ky'olina kaguwe 1,000 ogumuyamba omukyalo ono naye oyinza okubeera nga gy'oli eyo omanyi nti olina ebizibu naye muganda wange abantu gye bali abali mu mbeera embi bano abaana bo famire y'omwami tena wekuyambiddeko? Tewali. Teri yadde basenga agamba kati basenga gye bali naye nabo gwe bali batunuulidde ate yavaawo kati onoobasaba otya? Tusaba ate eyali akusaba omukazi gwa sukaali bano abaana beetaaga sukaali ndowooza tumaze ng'ennaku 4 oyo
Luli yali akaaba n'okaaba namukuba bukubi kubanga sirina kyakuzzaako. Sirina nga sirimba nga Katonda ye mujulizi. Sikola bukozi mu nti kola buba show wabula nkijja ku mutima gwange guno omukebe ogulaba nakuŋŋanya temuwadde kyokka bano beetaaga caayi tewali manda tewali wadde nekyayiza naye olwaba okuyonga nti weekyayi yagala kwetta ekyo kyennebuuza afuta kwetta abana bogenda basigaza ogenda balekeraani olaba sebo kyangunyo ng'oli wekka naye famire eno nekutunula waliwo ali eri ajja bakusomera naakoze akomawo waka naye nga naawe tomanyi kikuzaako nakuwadde leero enkyatakkuddamu katusabenza kisaye naali eyo kigenda kwanza genda kugulayo lanchi wane ekyebiri era mbi naye soremuza kisaye naali eyo kyanaaba asobodde tusabe kuba abantu ennaku zonna nabo baavu naye tusabe kama kubeerere wakisa naffe kalugende tugende tutekeyo puroguramu eno anaaba agirabye kyanaaba asobodde kye kigenda okutuukako naye togwamu maanyi kuno okusoomozebwa okulaba buli muntu yali akuyiseemu sigwe wekka asoose okuba mu mbeera eno ate era sigwe agenda okusembayo okugibiiramu wabula Mukama agenda ogikuteekamu ng'amalina wagenda ogivaamu tomanya nga wazze ku SB4 Media eyinza okuba nga ye engeri gy'ogenda ogivaamu ate era osobola okuba ng'ozze naye ng'ate si engeri gy'ogenda ogivaamu ng'okyagirimu so Mukama yasinga ewa ddiini ki nali musiraamu so kati Mukama yasinga okumanya era bw'obanga oli musiraamu Allah yasinga okukola ki okumanywa kitegeera so mukwenakuwaza ennyo ng'omanya ojjukira nti olina eyakutonda era embeera eno yagikutaddemu kano akaseera kakwenenya kakusaalako oba kusabako tomanya obanga olinawo omuntu gwe wali onyiizizza Mukama asonyiwe sebo nze nina omukyala yali yanyiiza naye embeera yanyiga enyize n'entuka namusonyiwa era twogera asobola n'omukuwa ku simu naye asobola okugamba oluusi naye akwatibwa ekisa nikunyiza yakoze eki lwayo ebyaliwo ebyekikazi nga naye omanyi naye nemala nemusonyiwa olw'embeera anyway byebyo ku SB4 Media tugusa ensonga mukyalo tumuyambe ayina ebbiri ayina omutwalo oba ebiri oba etaano so nokuba ng'oli eyo nga Mukama yakublessinga osobola emitwalo 10 gy'asaba egya bizinensi ennyumba eno bamubanja emitwalo 4 agenda gifuluma leero lwokka lwalina gifuluma lunaku lwakya ebintu byasiibyawo era babiyingiza kuba bali balina okwoza baada beekusulidde wabweru era biri omwo ebimu tetunabitegeka kisosola okwenuga nti kamusasulire ennyumba eno agira abeeramu kuba kkiriza gale nti obakuba mu nnyumba osobola n'okunoonya wozza ebintu ne wakubula ate n'okunoonya ennyumba essaawa zino kiyinza okubeerera kyangu naye wamumazakisanga ali eyo n'omukwala noga nti sasulidde emyezi gye bamubanja n'omwezi mulala gumu nga wanoonya ennyumba gy'anaasobola oba tokkirize nti emitwalo 2 ku mukyalo ono mingi nyumba eno kubanga ayiyiza nafulamu emitwalo nga 10 tomanya so SB4 Media tugusa ensonga Ziwa and Sons tutekamu akasente wamu ne bannaffe aba KK Private Trucking Company tusaba kama abeerere wakisa vaayo ddeeni akusobozese kudonatinga ku programu eno tujja kukoowala sekinnoomu kati tusosola mawanga oba madiini tudduukirire ne kyonna kyonna ky'olina
se muzukulu wa Kabajja ku SB Media tugusa ensonga beere bulungi mwerabe.